father love wakati wa mwana omuwala wakati wa mkulu Frank Malingunu Gashumba ne muwala we yamanyikidwa nga Sheila Gashumba eyongedde okubanga erinnya n'okufuuka eyo mutawana. Father love ene evudde wa? Father love ene esinze kuva kukolagana tetumanyi naffe gyeva, naye batasa okwegabira ebirabo. Juzi taata yagabira omwana emmotoka nnamba. Mbalo basajja abalemesezza abaana baabwe okufumbirwa. Omusajja ono yali atabuka ne muwala we mabegako, omwana asooka n'apaalamukko ng'amaanyi g'omukono gamututte. Bwe yapaala n'abeerako ewa mwana mulenzi ono ani God's plan for some time, myaka ng'ebiri egiyise. Ever since 2018 nga omuwala ono abeera ne gundi ng'abeera ne God's plan. Natukolokwa kwa ndi kitaawe. Nabeerayo. God's plan sene bwe zikendeera ne zitandika okunomolayizinga. Love negenanga n'okukendeera ekendeera. Ne baniko okukyankalana bw'atolokayo bw'addako ewaka. Nandika okumanya nti kati ayina okuddamu ataakolagana ne kitaawe. Okitegeera kati wuyo yaddamu apepeana kitaawe ennaku zino. Enkolagana ye ne God's plan yayinoonika tekyaliwo. Buli omu alwaninga bibye, olebe kasukira bigambo. Okitegeera. Juzi yatuka n'okumuwa emmotoka. Kati ku luno yazzeemu n'amwongera emmotoka endala. Bazibazize ddala bazimuwadde oba bapangisaamu ne beekubisaamu ebifaananyi byonna bisoboka naye nga Frank ayinamu ku ssente. Naye mulayinza okubuuza nti lwaki awa omwana emmotoka ez'okumuwakumu n'amuwa BMW leero enkya n'amuwa eno? Anyway, tosobola kumanya lwaki azimuwa naye oli yamugambye nti ni case yagaza postingi omwana wagashuma n'atugamba nti ni case daddy gave me another car Benz in case I need options of car options of cars singa banga yeetaaga okukyusako ku mmotoka z'avuga BMW ya jikoi wadembo gana kwa doku benze liye waka na afuga mwini ya gara kwa watch tegira. So ito chichige na maso kumuwa omuwala Sheila Gashumba tata we ya muwade gari ina kwezo ndaba promoting sausage ziba ita Sheila Gashumba sausage naenga wazita King Working Sausages ziyafuna ya bisa hiringa juu zao. So omza jono ne muwala we bako la gana nyo ilanga ndozo mfumo bono omwana time mwana tukira kufumbira baba Simanyi lulibati, edu wadoza mkosi ya gina kufumbiru na yenga abasajja bano bano baba Gashumba style type weyo. Tata no mwana baselida wa mbuli mbuli muzemu wivo kukulabu ombi. So doza kusubira mwana kufumbiru this taso kutomu subira kufumbiru okubange mkula gana olepi dedelanga weri obulamu wa Gashumba muwalawi obulamu wa Sheila tata we yebuli chimuche mulaifu ye obochitekira. So bano anyway kastamu labidida no mwana akola byakola and they are living a happy life set bayina bazimba wano bazimba wali bagula kino bagula kiri tebayina nnyo bizibu tuswa kudondo bayingira. Anyway tubagaliza bulamu bulungi ekikulu kya byonna.